Allahu akbar. Okusala idi adua mu district ye Mukono mu Gomore Nagoje nga kuno kukulembeddwa mu muhandisi wa district y'obusiraamu eya Greater Mukono mu ofisa Supreme Mufti nga Sheikh Isa Sempaka. Amida. Sheikh Isa Sempaka akutidde abasiraamu okunywerera ku ddiini ey'obusiraamu era nga yeesigama ku Ismaili asibye abaana okugondera bazadde baabwe nga Ismaili bwe yakola bwe yagondera kitaawe Ibrahimu ng'asazeewo ku musaddaaka. Bataata baffe Ismaili nga bwe yagondera Saidina Ibrahimu, taata we Saidina Ibrahimu, kirizanga ng'oli mwana nga wazaalibwa nga taata wo akyaliwo, imma hayyan aw mayitan, oba mufu oba mulamu, nga taatawo waali obanga mufu, beeranga ebirowoozo byo biteekanga nnyo. Yeebazizza enkolagana eriwo wakati w'abasiraamu n'obwakabaka bwa Buganda bw'atyo n'abuwanjagira okutambulira ku nsonga simasonga ettaano. Okwagala obwakabaka bwa Buganda twongere okusonsowaza ensonga ettaano ez'obwakabaka bwa Buganda, era nsaba mutwale okwebaza kwange kuno eri abakulembeze eri abaami ba Beene. Sheikh Sempaka afalatidde abasiraamu okwewala okugenda mu bifo ebikontana n'eddiini y'obusiraamu ku lunaku luno lwa Idi. Luno luliko ebikujjuko bingi nnyo, olunaku luno luliko amasanyu mangi nnyo, olunaku luno luliko enteekateeka nnungi nnyo. Abavubuka, abaana abato, abasajja abakulu n'abakyala, naye mbakubiriza ate obutoonoona ibada yaffe. Ssentebe wa bannakyewa mu Greater Mukono Haji Abdul Katende asibye abagagga okufaayo okuddiza ku basiraamu ku byobugagga byabwe. Tubakubiriza bonna okusobola okudduukirira abantu baffe abali obubi, tubakubiriza n'okuddiza ku mizikiti gyabwe ddala ng'okusalirayo ddala egiri mu kyalo. Nga nze Haji Katende Abdul Nakyewa wenziridde ku mizikiti gwaffe ogw'e Naguli n'enguwa y'ente bbiri basaliraawo. Nammwe tubakubiriza abagagga basigadde mwenna mu Greater Mukono mulabire ku kino nti ffenna tuvunaanyizibwa okugenda okusalira mu bitundu byaffe. Haji Katende era ajjukizza abavubuka kolera eddiini yaabwe bave ku byensi. Abavubuka baffe ddala mu busiraamu balowooza nnyo okubakolera ebikolo byaffe by'eddiini, oba mu nzikiza zonna, oba mu Katuliki, oba musiraamu, oba mu Seventh Day, nga tajjumbira ddiini ye, ayagala kusaawa eyakazigizigi walooleza eddiini ye. So nno bambi ekyo kikyamu. Tukubiriza abavubuka mwenna mudde buli omu mu ddiini ye gy'akola ki gy'asabiramu. Eddiini ezo zaagalamu abavubuka nga mukyalina amaanyi muzikolere okusinga okubeera wo nga mulowooza nti eddiini yejja okukolerera ggwe. Nokole emirimu kasa gyonna otegeera nti omulimu guno gwa halaal gujja kuvaamu ekintu nkikole Allah akisiime tukole. Olwaleero abagenda e Makka tituli ba mukisa ekkombolola lyaffe. Bano oluvannyuma basaze nte ne bagalira abasiraamu ettuli Idi. Ate okusala essula ya Idi Aduha mu disitulikiti y'e Masaka, abasiraamu babukereza nkokola okweyiwa ku muzikiti gwa Ssunga Masigiri Takwa mu kibuga Masaka okwetaba mu kusala kuno okubadde muno okusala ebisolo. Ohijja kye buwanga bwe lugendo olukyasinze obulungi mu bulamu bw'omwana Adamu. Okusala kuno kukulembeddwamu Sahalwa Nabiru Sirwoga, amyuka Imamu wa Kirumba Masaka, ng'ono yennyamidde olw'embeera abakozesa gye bayisamu abakozi nga balinga bawangaala n'ebisolo, ekintu ky'agambye nti si kya bwenkanya. Wallahi osanga omuntu ng'omukozi alina kuliira mu manju fetuliira ku dayiningi, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Omukozi gw'oyagala asikemu abaana b'empisa ate gw'okolisa ebyo gw'omanyi wonaavaawo ng'omulekedde ekikopo ky'amata ky'omwana omuntu agenda kukikolera ki? Omukozi yajjawo okukolera ng'alina ky'ayagala, tubasasule mu mbeera esinga okubeera ennungi. Ate naffe abakozi bakama baffe tubawe saavisi zaffe mu mbeera esinga okubeera ennungi. Ye Christopher Mbigo Matovu abadde omugenyi omukulu mu kusaala kuno asaba abazadde okukuliza abaana baabwe mu ddiini wamu n'empisa era n'obwetowaze n'okubaweerera ebiseera byabwe eby'omu maaso bibeere bitangaavu. Kwe kugezaako okulaba nti bakuliza abaana mu mpisa nga babateekeramu ddala omusingi ogw'eddiini, nga bafuba nnyo n'okulaba nti babaweerera, beerekereze
aine nyo si ya werera. Ye mwalimu Yusuf Kalema akulira Sunga Masjid Taqwa asababa silamu kufubo kwe gata basulo kwe kula kulanya. Mbalami no kubero umu tukwatagane bulungi tukulagane wamu twewale nja ukane zini mbukulembeze byobufuzi nebirala tubero omuntu omu tudemo kwatagane bulungi tukwatagane bulungi eya si ya silamu. Ate okusala eswala ya Idi Adduha okutegekeddwa mu kisaawe ky'omuzikiti gw'e Namawojjolo mu Ggombolola y'e Nama mu disitulikiti y'e Mukono kukulembeddwamu Sheikh Muhammad Oluusi Mbingo n'asinzidde mu kusala kuno neyekokola ennyambala embinga n'abazadde bangi tebafuddeyo kukubiriza baana baabwe kutambulira mu buntu n'ekividdeko abantu okufiirwa obulamu bwabwe naye ng'abaana baabwe babettidde bo kennyini. Nammwe mubeefuma abaali basabiddwa obulungi ab'ebitiibwa abakkiriza baga nti Museeyi afatte mbintu tugabane be baana be mulina bw'alaba okereye ng'okyali mugumu ng'akwata nnajjolo maadha kubanga mwayingira ekisaawe nga temukoze kino Ibrahimu kyakoze newofunawo ekyokuyiga olwaleero ebisaawe by'oyingidde n'abaana b'oyina bameka b'osabye edduwa nabbi gyetuyigiriza. Okusala kuno kwetabiddwamu n'omubaka wa Paalamenti atwala ekitundu kya Mukono North Honorable Abdallah Mulima wa Unity One Camp ngo n'asaba abasiraamu okukuma ekitiibwa kya Allah nga bewala ebikolwa eby'okusaddaaka abantu kubanga bo basaddaaka bisolo. Kyaffeeno emanyiddwa mu bingi ebyayita ebyeggwano era abantu bangi basaddaaka abantu. Mukimu ku kyetunyweze era Sheikh kyayogedde wano abantu basaddaaka abantu ne mukeera ku makya ne muno mwennyini mu Ggombolola lino recentre kyali wano Katoogo ne mukeera ku makya ng'omwana w'omuntu bamusazeeko omutwe nga baleseewo kiwuduwudu. Mu ngeri y'emu asabye bannaddiini okuvaayo okwenyigira mu bikolwa ebivumirira obulyake yadde nga gavumenti etayinza okwata abakenuzi wabula nga muneekwatiddemu buyamba nga zose mu ttundu zisigaddeyo. Enguzi efuuse enguzi. Enguzi efuuse enguzi era basheikh tubakoowoola buli woyimirira wonna among others kubanga eggwanga lino ligenze buli kimu services zigenze enguudo tewali amalwaliro tali ddagala amasomero mafu sente weziri bazisoloosa ne sente babbanzibe. Oluvannyuma agenze mu maka ge Butamba mu Ggombolola y'e Kyapisi n'asala nti n'agabira ekyalo.